Naye ng'ekituufu kiri nti onkolera olutalo olw'okubanga keeki, naye ng'ate keeki gy'okola nze saagikusaba. Yagamba manager wange oba yamusaba keeki, tewali yamusaba keeki. Sosobola kubanga onkoledde party, bannange nze ndi muntu w'abantu, ng'onkoledde party nengimanyaako neŋŋaana okujja, oba kitegeera mba sitegeera bulungi, naye saagimanyaako n'ebya keeki saabimanyaako, mbimanyira ku olwo ku mukolo nga mpafominga nga balwana. Era we baasaba ssente Jude oyo ne mugamba toyina ssente mu nsawo awo osasule eggaali, ne tubuuza hotel yabadde ya ssente mmeka, baatu balya ssente awo nga ziringa 400,000 oba nka 200 something. Nemugamba tozirina, nangamba ninamu dollars wano eno nsobola okukola ki, kuba twali twajja ne ssente za mu process ey'okumusasula. Omwami oyo yennyini yakwata microphone eyatugula ng'ayagala okutereeza erinnya lye mu bantu be be yaleese, ng'ayagala okutuswaza nti tuli babi, tuli banaku, n'abaka microphone olwoka tugambe tugenda kusasula, n'ayagala alaga obuyinza, era n'akwata microphone n'adda wali n'atulangira agamba oyo yamukolera pasipooti, mbusima twamwegayirira okututwala, Judas yamwegayirira newankubadde kituufu tagirinnyangako, naye tewali yafukamiranga agamba mbu nno bannange maybe simanyi, nze ebyo sibimanyi because saayogera na gaayo oyo kuva ku ntandikwa. Kalo Ali Mawala ayingiriramu wa okuba nti nno Kamya waliwo ekiteeberezwa nti yali ayagala ayakwagadde. Kamya yani promoter anjagadde kuki? Nti yali ayagala okwetiribuusa naawe. Singa kye yali ayagala yandibadde direct, tuli bantu bakulu okusinga okwetoloola ebintu n'okutateekamu ngo nabadde ne boyfriend wange simanyi nabadde na biki oba yafuna nze amanyi anyway, naye tuli bantu bakulu, omuntu omutuukira n'omugamba I want this. Bwe baba baali baagala ntambulire ku mikono gyabwe bandiŋŋambye, si kuteekawo lutalo kugamba kuteekawo stories ngo nabadde na musajja, ebyo batwogerako mbu wetugenda ebulaya tuba twebaka n'abasajja. My dear, ne wano waliwo abasajja tebaddamu tudisrespectinga mu bintu ng'ebyo. Yes, ekyo kindeeta ku affidavit gye mwabasoyeringisa police. Kati aha mbuuza ku bintu by'omwami Ali Mawale. Kati we nasula Ali Mawale ebiseera ebisinga ne banne bwe babeera ennyo, oba nawulira nti ba house ya no something bwe basula oba bwe basiiba, kati yatusangawo ng'ate ebintu byatandise dda okutambulatambula mu banne ne tubimunyumiza. Bwe tubimunyumiza nawulira mbu Ali wamaanyi ku musajja oyo yatukoze eki eyatuleese, so we abiyingiramu n'abaweereza message n'abagamba mulekere awo okutiisatiisa abaana. Batugamba otukuba, batugamba okutulemesa okulinnya ennyonyi okudda, batugamba otutukolako obulabe. Jude ebintu byonna birina, kati wetubimuyitiramu eri si waffe, wabaayo abantu ababimanyi tusinga. Munnange ekitabo kino bwe kino bwe kiti, Ali n'asalawo n'agamba nti kabaweereza message oba ayogere nabo, n'abaweereza voice note n'abagamba nti mulekere okutiisatiisa abaana, oba twagala gundi eraga nga bava ku poliisi nti bagenda kubeera safe bo okujja ku show yammwe okuperforminga. Sorry, kati wabibaweereza ebyo abasajja naye boyongera kutabuka. Bwe yamala n'addamu n'abaweereza the next day n'abagamba wemma mwagala kukola kino nakiri, naffe tugenda kukola bwe tuti ne bwe tuti. Ali abiyingiriramu kuyamba ffe tuli ba South Africa oba tetubeerayo, abamanyi abasajja okusinga ffe, ne batandika okukakkana ne bagamba bagenda tukkiriza tukole ekyatuleese biki biki, bwe kutuuka n'okugenda ku show okuyimba abalaze bakkakkana. Naye oli omusajja yatandise olutalo nga tumaze okutuuka ku shi ku performance. Era wali wenkudiddemu ne nkugamba nti bwe twayogera ku bya ssente osasula hotel, oyo alyoka akwata akazina n'atulangire. Waliwo omwami yava mu audience najja nangamba omwana atandise okuyimba, mwamuleeta kuyimba, atandise okuperforminga, ate muteekawo entalo. Nakwata ssente ze twandibadde tuwaayo n'asasula oyo omwami yali akayanira ki eyali akayanira eza keeki ne room, n'akwata ssente n'akola, naye bwe tebabibalaze oba kitegeera. Nga tubumbabumba eri bafaani bo, njagala oba osetting record straight nti tewabadde na basajja. Ekirala maybe abali abakoseddwa because kano Nantongo si bwati bwe yeeyisa, ffenna ensi tutuusa okwetonda kwaffe nga tukozesa emikutu gino tusobole oba nga tweyongerayo mu maaso. Ate ne mu nsi endala gye tugenda, tugendako ogenda Dubai, olina ensi ez'enjawulo z'ogenda baleme kutwala Era ensonga lwaki ŋŋambye kanzije njogere, kubanga nze sitera nnyo kwagala bintu by'amawulire webiti, naye olwokubanga nina shows gye ŋŋenda e UK, nina okugenda e Dubai, sagala bafanizi bange oba abantu abangula bagabe omwana oyo yeeyisa bw'atyo, omwana oyo talina mpisa, omwana oyo disrespecting abantu. Nze okuva bino ebintu byonna bwe byatandika, siina muntu gwe nali nzizeemu kabeere promoter, simuwezanga ku message, simuvumangako, simukubiranga na ku simu. Lwaki? Nga bino byonna bintu mbyewala, sagala kunteekako bigambo bye saayogedde. Kitegeeza abantu bange bonna ababadde South Africa nga bo banalabye onadde enfuluma, waliwo abakyala abazze ne bagamba, "Karo mami, sorry, twali twagala okukulaba." Kitegeeza waliwo abazze nga bo tebawuliriza biri, baagala kulaba Karo. I'm sorry byonna ebyatuuseewo, naye next time tujja kukolagana n'abantu abatuufu okulaba nga nkola show entuufu, kubanga nange performance yange gyenakoze South Africa yabadde worse. Why? Because abantu bali banyiivu. Abantu boyimbira nga obalaba banyiivu, baagala kukwata kulumaluma, tosobola kwetinkula ozine nnyo, ozine bendova. No, nabadde nina kuyimba buyimbe na ddoboozi nti nzize, am representing nti nabaddewo, kyekyokka. Baba wagizi ekyasinga okubaluma? Ekyasinga obaluma? Lwaki bwe baali banyiivu ate? Abaluwa? Abawagizi. Anti kugambye babateeka mu group nobateramu voice notes nebatandika N'abawagizi nabo beera mu okuwayisiga. gurupu. Anti kugambye ebintu byerisi bye byawano. Komaawo. Oba okitegedde? Tebalina. So bafans bange bwenna mbagala nnyo. Abali e UK ngenda kujja nga 10, ne Dubai ngenda kujja nga meka? Nga 6. Nga 6, 7, 8. So mbagala nnyo era see you. Okay, toyanza nnyo Karo Nantongo, tojjanga okwo. Tusale keeki yaffe Naye olulala ekitiibwa. Yes, ekyatuleese tusale keeki. Ozinanga bendova, abaana ate babakozesa bendova. Nkubuulira. Yambuuza ebibuuzo nga saana. Nze nyamba. Yega saana. Mutima oguyamba nguyina ogwaffe gakuwa. Mbuuza kimu, bakoze kuba ebintu bye batugula. Baveeko abo. Nabwe manyi onvuma, naye saagala. Ino wane wa Ivan. Webale. Kale tuyimbe Kati kayimba keeki ki? Katugisalire wano e Uganda n'endala nazireka nga Ekibokisi sinagenda. kigaziye bulungi, kiregule. Bakugula keeki n'okugaana ogisalamu mwana gwe. Smith katukulemberemu ndowooza mu kayimba. Yawerekerwa. Owaye tulina omuyimbi. Roni aliwa? Omuyimbi asitaliiwo, naye tulina Edi. Aha. Edi ajja. Team Karo Nantongo. Tulinamu tumanyi. Kolere concert. Mukimanyi. Kale. Lindako. Amwe mubadde kina mwe munkwata. Lindako amakalo. Kale. Karo, sooka oddemu nkwate. Tugenda kuyimba birthday. Music yalazewa. Eyimbisa emimwa. Kale tusale keeki. Bale bayimba kayimba. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Tira. Happy birthday to you. Nga temulese buno bwonna. Eh, sebo kuki. Twagadde muddugaza netaleeta. Keeki baginaazanga abantu. Serebu Jazz agenda osooka osembera ku keeki. Alese. Bwatuka sibiwulidde. Eddako Serebu Jazz. Omwana alese ekibinika kya Banange temungira amazzi. Omwana kuyira amazzi. Amazzi mugezi. Banange muba munzise. Etegeeza kalo toweyirako ddala. Naddala ganyogoga. Toweyirako Si ddala. malungi n'akabi. Toweyirako ddala tu. Ntweyina naye kisinziira. Ono alina gy'ayagala okulaga. Beera awo. Mulina nange naye abaana ba Team Carol ebino ebintu ze mbadde nkozesa mu nfula muto. Mugayebuza emyaka giri emeka? Ebbanga lyonkoleddeko effujjo. Ebbanga lyonkoleddeko effujjo. Emyaka giri emeka? Emyaka giri 20 Yes. Plus, naye buli wetukuza.